wesanira ogenda kokka mu kereziya mwabakisiba kanne emizikiti yali ku jjuma otolanga nekosobodde n'omuddiza kitaffe yakuwa omuuli mugagga okulanga neetenga saddaaka omwebaza ennyo bambi byakukoledde n'okusinga obulamu emyaka osukkamu 2 seeri y'abafanga ddala bawere taniyo mufu mugagga obeera mulamu ero lyekkula okakunkana n'ensimbiwa n'abaleka amataka b'enkumu nze mwebeza nnyo kyendi ekyokuyimba yampa ekitane sawuda nsiima nsaani atajula amati y'abatumidde okweka omusambi w'omupiira lyakutte nabo tebagasiwa kati nze ku kitoopu ndya n'ensula bwebwenyirivu era kwaginvumiranga enyamba sattula obulala kuyisattula ntaye katonda gye yakuwatira mu ssanyu nza gyampisa katonda wedinga nzifuna sensasi negombanga nnyo mbeera muyimbi era bwentyo nekiba so n'abagazi akonvava ne balemwera byonna mugama mingi emirimu egirimu amasonyu ate mingi gyennaku waliwo abasuubula eyo ndabanjola bali kwesala natuuka n'okugamba nti obaliko amazima obuloge so katonda kiyateekateeka oba ekito kyuka kyofuna ne bwolitabaala abaganga bonna kitanga eyompewo ekirungi n'ekibi katonda yagaba ngamba gwalagulwa nze ne wemba sifunye ensimbi sipakanedetuniya namatiramba bugumu osanga ekiseera ky'okufuna kwange kikyali mu maaso go mwami ndenda birembere ndaba ku kimukwano woli sawa yakola olondi mu ofiisi bannaye nannyini kyonduuno sawa yaki amanya gange nze Sawuda Batenda nakakawo omukadde atakaddiwa luyima bannange ovanga nsooke mbajjukiza gye nvudde anzisa munnange mere nzisanze sibalimba emisamwa gyalema abasajja abuze mere nzisanze sibalimba emisamwa gyalema obufumba buze ebbanga eryasooka n'emyaka emimpi nasomanga bulungi n'abazadde mbawulira wabula mu mwaka gwayita awe nawulira ng'obulamu bwayita ensala wakucakala twalinga mu kisulo ekyo twavanga ne tugenda mu firimu era n'eddansi waliwo abawala abaali ab'omukwano nga yenna musoke era n'ennakamati nange balwana ne basula era n'emisomo gye naliko nagidduka neyanzisa neyanzisa oli mutwakyakalanga wowe olunaku lwali lwa mukaaga tebandaganyisa ngende wansinkane tugende mu firimu olunaku etwasinkana lwairo ekayisa nnyo anti nemmotoka gye twalimu sipensulo abalenzi abasatu be bagiringa nti tamula ekime ne godi dulaiva n'olwanna nakamati ng'ali n'ekime ate namusoke n'ettamu nga beeyisatu ate n'atalakutuuka kumpi n'eddilaiti ngenda okuwulira ng'ennakamattambuuza beera okirabye otyo ekyagodi dulaiva kutuula naawe mu firimu nga munyumya nasooka n'esirikamu neneenyuma nga godi dulaiva ndabasimusa netatuuka mu firimu namala gakkiriza tulene godi wamanga tenyumya godi byeyangamba nga tuli mu firimu yamala kugakasa nti mwana munansimbi efirimu bwe yaggwa olwo ne twambuka mu feewe woota
teri oroge tuwasula nange mere wawe ngolorenseka nenywera ku bia era ne wesiki olona kyagala masima niyagala muli omulamu bwange bwonna ne bwetaayi neyagala ku sande twalema okujakala nitundidulaiva wamanga tesi Sasla yonna mulakarongoka ekyusakudda mu kisulo ojasula abange mbabulire nalabye ebiruma mukwano gulumana gokuvorogonoma nabuli wembeera ndowooza kodi era n'emisomo kyonna mama kyatama bwetwabanga tuyiga ne mulowooza nga tenyiga munyisi nembanga omuwetule wamma twatijja nga buli wikendi oditayisa najja kunona kyokka ebyattira buli bwembirowooza musawa ngero wamalenga yongula olunaku lwensijukira lwali lwasande twali mukempo jabomanyi kulwekaba boditi yalwisa nakwa n'omuwala gweyolaba nti mulungi musaweeyo kunkira nange sabandala bodi namulumba netwanira yakuba nabalekayo mukempo obusungu bwannuma era okuva kulwo bodi nemuleka teyaddayo nakunona bwezikyacampu wayita ntonotono ngenda okwewulira ng'olubuto lwokutte yaterwalwawo basima lweyalula basomesa lwalulaba nabo kwekugoba bwenadda mu bagulu wayita ntonotono nezaala omwana nakatidanga naye kale siina mirembe bodi simuliza n'abakulu banyiga olw'ensimbi ez'ekisulo sula wajjajja naye mukazi watamanyiga muwedde talina kyanyamba bwenoonya okuwasajja amuyinza kumpesa nabo bambadala abalala ne bantereka mwenna abawala abali mu masomero mwenna abawala abali mu masomero munyikirira emisomo esenotegedeka tokkirizanga omusajja najja n'okulimbalimba banakusuubiza ebingi talebekuwa kale wamirekaraawo teyanziki abanga tukyalimu ekiwato kye adda